Uganda zabu mungataliko mfufu nge kutusi wako. Uganda Wildlife Authority, conserving for generations. Bagamati okutambula kulaba. Naji Uganda nsingaga elimu ebyewunyisa ntoko byomanyi n'ebyobadde tonnazuula omuzungu kyava gitume kkula lya Africa. Wano Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zaabu. Buli lwa mukaaga mu gataliiko nfuufu tulambule fenna. Olidde nsanji, aba, sinalya nsanji, sebuto bute mabega yalidde nsanji. Akagero kawazi ke yalya nsanji, singa bibadde biseera bino, kalituukidde bulungi ku kika ky'amazike ekimanyiddwa ng'ebisodde ebisangibwa mu bibira bya Bwindi mu bugwanjuba bwa Uganda. Ekitali badde kyangu eri maama wa nsanji ebiseera bino kwe kulondamu eyalidde muwala we, anti buli gw'olaba wano afaanana ne gw'oyiseeko gy'ovudde so nga n'obubonda bwonna bubeereze. Amazike gajira ne ganiigina nga bwe geegiriisa mu bwakabaka bwago, wamma ddala n'ogamba nti buli kintu Mukama yakiwa obuyinza obw'enjawulo. Mazike mubamu senkulu akulira abalala bonna okusinga nga baba bakyala n'abaana. Bano Kabaka ono bw'atambula nga bagoberera bwagomba ne bamwetoloola ng'alinga agamba nti ndaba abalaba abaali mutambadde yabafufuggaza dda. Oba okyatunuulidde senkulu bwe yeekaliisa ate n'olaba obuto bwe bwejiriisa mu maaso g'abazadde ng'eno bwe bwekuba, bwe bwesika, bwe bweweeka, bwe bugwa eri amangala ng'ajja so nga ne mu maaso g'omulabi tegeefiirayo anti kabwejongera waali gwategana atya. Ekyewuunyisa abampembe bano mu ntambula yaabwe engalo tezikwata ku ttaka, zitunula waggulu so nga mu kulinnya emiti ate zikwata ne zinywereza ddala. Bwe gutuuka ku kulya olwo ate n'osamaalirira buto, abanene bano balya by'emisango eno bwe balumya so nga balabika ng'ebirowoozo biba bawala nga kizibu okumanya oba buwoomi bwa mmere bwe bubatunuza batyo oba kweraliikirira ebirijja mu maaso eyo. Naye obadde okimanyi nti bingi gwe n'ezzike bye mufaananya okuli emikono ebiri n'amagulu abiri wadde ng'ate go ge mampi ku mikono gyako nti abakyala baako n'abamabere gabali mu bifuba ku ggwe ag'amazike gaali kufaananira biki bijjigiri ebitasaanidde kukusemberera. Naye olowooza byo byeraba bitya? Kimanye nti nabyo byerabamu abalungi kaalaala abayimiriza abayise. Twebuuze nti byo bitulabamu ki? Bino bye bisombola abantu okuva ebule n'ebweya okujja okulaba ffe ebituli ku nnyindo watubye tutafaako. Mu kifo kino waliwo abakulambuza era ng'olina okugondera bye bakugamba obutafuna mutawaana so nga neewe okusula weewali w'oyinza okuwummulira ggwe ne gw'oba naye. Bwindi takuma ku mazike gokka
bibire bikotewe popopo omuli emiti egikotenzikiza mulimu emiti n'omudde ebirungi okulaba mulimu omuddo ogw'ekika kya kayongo nantalabikalabika ssaako omuddo ogukulira ku bibowabowa kugula ebeetera nga n'ebibobo tebibuzeeyo ko amazzi amayonjo ddala omutali bulwadde agakulukuta gakulinza ogenda onyweko olwo otendereza ensi yaffe mukama bwe yagitonda gazaabu buli lwa mukaaga mugataliko nfuufu tulambule ffenna ebadde Uganda zaabu mugataliko nfuufu ng'ebadde kutuusibwako Uganda Wildlife Authority, conserving 4 generations.